Ab'emikwano naye omuntu amanyi ku ddagala ly'ettalo andagireko mulabe bwe nzimbye okugulu kwonna kugeze kwe kuti kunnuma okumano mwonna mukaluba naye nga kunnuma bannaye kuzimbye nze mbadde sirawo katalo bangambye lino ttalo kuba kunnuma okuva eno wandi mu kisekeseke okukkirira bonna bwe kuti nina ne bandagirira enva osiigako ono nga liri mu ttaka lya Kiswa naye amanyiike ddala munnyambe bamikwano. Naye okugulu weekuti okutuuse olaba evviivi bye lyaggwereddemu tirina bwe kigira kulimu kwonna kuzimbye ddala akakongovvule kaabuliramu laba ebigere bwe bifaanana tuuse awo. Yoyo muganda waffe Mugabi ffeno twamuyitanga Mugabi Dinoso oba akyali eyita lya Mugabi Dinoso naye nga si birungi so bannaye si birungi n'akamu naye nasazeewo mukyalireko ndabe katulabe bwagamba. Thank you so much guys for watching the channel. My name is Maurice Jordan Kawesa, straight outer Aromatic Entertainment. Revival leero gye ndimu nnungi biyinza okuba nga si birungi, but first of all njagala kusooka kubeebaza mwenna okubeera nga kwe muli n'oba oli awo kusaasira mwenna abalina obulwadde obw'enjawulo ne bye muyitamu abafiiriddwa mu wiiki abalina abalwadde tubasabira basooke. Maurice siine embeera gy'abeeramu most of the time nga awa kikyali naye na muganda wange olunaku olwaleero ooli awo naffe byatutabuseeko tumanyi kyakukola no gwe mulaba tatambuzangako miggo n'essaawa zino atambulira ku miggo nayagadde okibagamba yesterday ne wiiki eri ewedde naye bw'oli awo ne ŋŋamba nedda nja kuleeta omuntu yennyini abeegambire kyemanyi mumumanyi oba nga ali olabyeko ku firimu za Aromatic Entertainment mumanyi abasooka oyanjulira abantu abo tutandike. Muganda Kaweesi neyanziza nnyo neyanzeege olw'okubanga gwomu ovuddeyo ku mikwano gyange nojja okundabako ku buzibu bwe naggwako. Amannya agange nze Mugabi Godfrey, ndi muzannyi wa firimu naye emabegako awo kati wiiki ziringa 6 ntambuza ya 7 nafunamu obuzibu bw'okugulu kwange kuno. Okugulu nava ku mulimu nga nzira waka bwe nva ku booda bwe nti ngenda ntambule ngende ewange ne kumyansa muno mundi mubejjwa nnyo pain neba nnene nnyo nenkyama ku pharmacy nengula ku ddagala ku pain killers nemmira zaali powerful nnyo nemmira kwekanga nga ogudde mu kinnya olinnye kayinja awo. Nedda si kinnya si kayinja sivudde ku booda nentambula step nga 2 ey'okusatu ne kwekanga muno mu mbalakasa omuntu gwe kwasala becca bwe kwekanga nemba nga sikyasobola kukusitula wansi ate kuteeka step ndala nensooka nenkutama awo nenkunyiga nnyo nga kunnuma paka bwekaba nkukaka nengenda ku pharmacy nengula pain killers era nazimirira naawe wennyini oli yangamba mira empeka emu yokka eya pain killer omusawo kye yagamba yampa 2 za 15 nangamba mirako emu nenjimira nempa dakiika nga 10 obulumi ne buta nengenda ewaka nga sikyajoya nenaaba neneebaka kakati ngenda okukya ku makya ngolokoke ngende mu kiyigo naabe ngende ku mulimu. Yes, so bwamira pain killer that very moment obulumi ne obulumi bwaggwawo noddamu n'otambula bulungi nentambula paka waka distance eriwo like meters nga 2 neebaka bukya ku makya
ngolokoko genda mu kiyigo okunaaba ng'okugulu kuzimbye bwe kuti ne shoti gye nalimu nga nina gisala busazi. Kwe nakomawo lwa ssaawa 2 za kiro. Kakati nensika shoti eyo nengiwalula nengizza eno okubala akasokwenti ne kuwaga nempitaawo neiba wange newalula nangamba lino ttalo. Nti ttalo. Bakuteze ttalo. Kakati yakola n'agamba maama wange Kafuluma Matalo. N'akubira omulama we mangu ago bazze bandeese eddagala balisiizeeko balisiize ebiddagala bataddeko simattaka lyaki buli kimu baliso. Munnange omukazi n'agamba munnange ndi Kafulu wa Matalo. Sisobola kujjanjabira ttalo nnaku nga terinnawona. Wavanga ewaka n'ogendayo okukujjanjaba okumala ennaku 4. Yes. Yennyini yajjanga. Omukyala nga yajja ewaka. Nga sisobola kumuvinga kusala ku kawange kugenda wali. Ng'okugulu ne bwe nkulingisa nga sisobola. Naye nga kuzimba kwokya kutujja nga tosobola kukulingisa dde wansi. Naye kye yanyamba eddagala eryo bwe yalimpa. Ate nalyo lyalinga yampa painkiller. Yasooka teritta obulumi. Naye mba nga ng'olina okugulu nga kunene. Eddagala liri walino lyasiigako. Lyasiigako. Yalinga painkiller. Yalinga painkiller. Naye nga lyo bwalisiigako lisika sikini eri ne ligituggaba erikakanya okugulu era nga bwekulabye mu kifaananyi. Nga ne kukakanya nga tekukyasobola kwebendinga bwe kuti tekukyasobola kwenga kusiiba bwe kuti. Nakusiiba kwegolodde. Kwegolodde ate ng'omusawo aŋŋamba eddagala bye tuteekako tolijjaako. Musawo kyono yali ajjanjaba ettalo. Ettalo. Kati munnange wiiki emu n'ekitundu n'agamba munnange kijjanjaba ttalo okumala nnaku. Naye gwe mpezezza ngenda mu wiiki 2 eno si ttalo. N'agamba gendako mu kizungu. Ate ng'abantu almost 90% baŋŋamba tugeza ne bakuba empiso ofiira. Nga bonna bakimanyi bakimanyi Luganda. Kati bwe yampa olukusa ngamba genda mu ddwaliro. Ne ngenda ku health center wano yaffe gye tulina. Bwe natuukayo Dr. Beyanda okuyangamba sijja kusobola. Nampandikira nansindika e Mulago. Ate e Mulago ate nga ona kusiiga ebyekinnansi akugambye toteekamu empiso yonna oba ekizungu. Anti ono yali ajjanjaba ettalo. Yaŋŋamba olaba nnemereddwa eyo si ttalo. N'olwekyo genda mu kizungu. Bwela nagenda ku health center bandifaalinga e Mulago. Bwe natuuka e Mulago Dr. Beyandabako nambuza oyina ssente. Ngera bw'omanyira kati. Ngamba naye bwendi. Naŋŋamba nandibadde nsooka kusaba tests. Ne tests za ssente nnyingi. N'olwekyo kansooke nkuwa eddoozi eno. Naye nayo ya ssente Mulago wano tewali mukerenda lyawadde n'eri. Nange bw'agimpa n'aliwandiika ne ngenda wali ku First Pharmacy. Ne balindaga bankuba bbiiro. Bakuba amasimu mukwano gyange bambi. Baza mukwano gwange yannyamba yasasula eddagala ku eyo first week. Ne balimpa. Ne linkolako mu nnaku 4 mu maaso. Bayampa eddoozi y'ennaku 5. Naye mu nnaku 4 nagenda okutandika okukakkana. Mpola. Nebanga ebulawo naye ng'ekinnuma nsanja bafu ennuma nnyo. N'entumbwe ng'ennuma nnyo. Ekitegeeza eno gye wagenda mu kinnansi ono yali ajjanjaba ettalo teryakenderakokko. Tekwakendera. Bamalako kuba lya kizungu. Bamalako kuba lya kizungu. Ne kutandikawo okenderako. Tekwakenderako nga naddayo dokita n'aŋŋamba kirabika kye ndowooza kiyinza okuba kyekyo. Naye kaakati wano walina okuba ne ssente ezitali ntono. Kubanga waliwo nafsi ansomera olulimi olusawo sirumanyi. Waliwo obusuwa obutambuza communication. Waliwo obusuwa obutambuza amazzi. Waliwo obusuwa obutambuza omusaayi. Waliwo obusuwa obutambuza senses. Kati n'aŋŋamba nti naye obusuwa obukenenula amazzi mu musaayi. Obusuwa obukenenula amazzi mu musaayi obw'okugulu kuno bwazibikira wali wekwekangira. Kati simanyi. Tomanyi. Negwe kye yagamba. Ye kye yaŋŋamba. Ekizibu ekiriwo ddagala lyakujanjaba. Yaŋŋamba ssente
bane sente nyingi ate toyina kuosaamu wadde n'olunaku olwo. Oseeki. Era eddagala lye bankuba kyobula nti sobola kwogera. Mbadde nakubuuza nti obulago bwabadde kyate kuba si Eddagala ly'amaanyi. Eddagala ly'amaanyi. Bwe bali nkuba kati wano ndi mu kuwaliriza nnyo okwogera. Naye mpulira era ngamba bwe bamala okunkuba to rest for 9 to 10 hours. You have to rest for 9 to 10. 9 to 10 hours nga seenyeenya. Omusaayi guli gusobole okutambula normally. Kitegeera gusobole okukuka mu budde obulungi. Kitegeera kati bwe buzibu obwo. Bwe mpaliriza ennyo okwogera bw'oti ngenda okuwulira nga siga gaagala kujja nga gwagala kunnuma. Bwe buzibu omunaye. Si byangu naye tukakasa nti nno wawali Mukama buli kimu kijja kusoboka. Neebaza Katonda bakati nalina ebbanga lye mbaddewo abadde Katonda. Tukimanyi nti ebiseera ebisinga omuntu nga tabangako mu mbeera etambuza miggo ate n'oyingira embeera etambuza emiggo kuba ambuuliddeko eba oliawo kati katusoke tumusparing okwogera naye bw'anaaba amaze ogeyininga ajja kwogera. So just yambuuliddeko nti eddoboozi libula ng'era bw'abagambye nti bw'ayogera for long time ate n'akasente eddagala lya buli lunaku baba mukuba eddagala. Nga bumanyi endwadde zino ebiseera ebisinga akasente sigamba nti no tekaliiwo naye tekamala. So oba oliawo ye gyennyini ajja kutugamba. Omusajja ono aba omwami ono bamuyita Mugabi Godfrey. Yazannyako mu firimu za Romantic Entertainment etali emu ezitali bbiri era nga muzannyi paka kati akyazannya. Naye kisingako firimu ze yazannyako mu Romantic Entertainment mulimu Nawolovu omuzannya kya? Nawolovu, Amakungula, Tunnunsi, mu Kirungo nalimu. Kirungo yalimu. Ne feature films nyingi. Majegere, Abakyala ku Ntiko. Majegere. Endala nyingi. Akaddanyuma. Kale nyingi ddala. Kati abasawo bo bagambye eki nti eddagala lino singa onooba olifunidde mu budde n'oba ng'olimira oba nga bajja ne bakuba eddagala bo bagambye eki? Kati dokita yagamba kuba ngenda bwambulaga dokita ye n'awandiika n'aŋŋamba ye yalina okuba instructions n'aŋŋamba nti nkiipinga ono okumira eddagala okulifunamu in time, in a right time. Bwe ndifuniramu obudde obulungi bukagenda obutuli obugenda kuzibukuka mpola sibakuka naye nina obudde kakyakyalira kiza simanyi budde ki naye nga ŋŋambye kigenda twalamu obudde. Ekizibu kye nalajja kuba nti eddagala liri expensive. Wow, mbeera si nnyangu. Yes, Mr. Mugabi. Kati gwe kikuleese ku Maurice Jordan's Media kuba wampise ngamba nzije kibadde kiki specifically? Okusinziira bwensi nkuwulira bangi bambi bw'oyambye ne bavaayo. Embeera gye ndimu si nnungi era ddala eby'akasente kati myezi 2 ntudde musajja nze yingi sikyakola kati iwaka kuba nina kusiiba ng'okukulu kuno kwegolodde bwe kusiiba bwe kusula bwodde nzija ku mulyango ne ntwala mu ddwaliro ne nkomyawo. Kati kwekukubira enduulu gamba nti oba ontwaleko ku kamera buli alina k'alinayo nyambe ijja kukwatibwa nsonyi. Bagamba omuntu nankisa bulwadde miranga gye gimu kwekula kubeera mu nnyumba nekayira omwana n'ofuga nti banaye bulijjo mulwadde lwaki teyayogera naye munnaye kaneekubirira enduulu buli alina kaana aba asobodde
namba yange y'essimu iyo eri ku screen. Oba olina 10 luba luvaamu obutunda 6. Kuba lino eddagala nina kulya nnyo ate nina kunywa nnyo. Kitegeera. Kale y'enduulu kye neekubira bwe ntyo. Oba 10 oba 10 oba 5 obutunda obw'olukumi bunkolera. Kati sente zaaki zisinga okusumbuwa? Ekisinga okweyakisa lya treatment. Eddagala lya buli lunaku. Eddagala lya lunaku lya ssente nnyingi ezitali ntono ate ekineeraliikiriza kyokka. Kuba kati engeri dokita gye yaŋŋamba nti sirina kwosaamu mu budde. Kineeraliikiriza kyokka y'ensonga eyo nagenza okulaba nga sikyalina buddukiro bulala. Kuba Morris nja kujja gy'oligambye munnaalwayo banjagako eddagala emitwalo 2. Ojja kukwata 2 ogambe naye tesijja kudda gy'oli nkeera nti ate zingi. Kitegeera. So bw'oba nga tukwataganyizza wamu bagamba agali awamu egaluma ennyama. Ensonga eyo muganda. Mugabi, nze mmanyi abalabi ba Morris Dance Media. Nkimanyi tusobola kino kikola. Mugabi tumuyamba n'abeera ng'atereera ng'addayo back on the feet. Addayo n'azannya firimu ze nga bw'omanyi ffe Uganda oba nga bw'omanyi Abannayuganda at large nti ebiseera ebisinga lw'okola lw'olya lw'okola lw'otakoze tofuna kyakulya. Kale kyamazima omusajja bw'amala mu nnyumba omwezi mulamba obulwadde bukumazeeko bbanga ki? Weeks 7. Weeks 7. Weeks 7 gwe mwezi nga gumu. Emu 3/4 like. Emu 3/4. Mwezi gumu ne weeks 3. Mugabi oli mulwadde toyogera nnyo Oluzungu wano lulungi. Emu 3/4 zibitegeemu. Gwe mwezi gumu ne bitundu 3. Kati 3/4 oleese yaki? Ze weeks 3 mu mwezi. So agambye ye emu 3/4 gwe mwezi nga gumu ne wiiki nga. Kale kubulako wiiki emu were myezi. Okuwera emyezi 2. So myezi 2 omuntu ng'atudde waka ayina famire ayina ab'okulabirira naye nnyini yeetaaga akasente. Ate tetujja muwa buli kaseera. So kye tuba tukola tujjanjabe mujjanjabe atereere biri ebirala ajja kubyekolera. Ebirala byo sinako kikulu bulamu. Ekikulu bulamu ebirala ajja kuba asobola okubyekolera. Tetugenda kusukkawo wano nnyo kamuleka agenda awummule. Bampita Morris Jordan Kaweesa Sweet Outer Aromatic Entertainment nenga nyongera okubajjukiza Friday eno Friday Saturday ne Sunday tugenda kuwa Theatre Bonita ne firimu za n'omuzannyo gwa Aromatic Entertainment manyiddwa nga No Time Customer Care oba manyiddwa nga Ezzike ejjangu olaba Ezzike Theatre Bonita ligenda kuba litya lya bbulu nga lirina menvu ligenda kuba lifaanana jangu ku Theatre Bonita obeere ng'ate oliraba. Sijja kusukkawo wano nnyo Mugabi katumuleke agende ate amale okufuna doozi ye eya leero ate obaolyawo tujja kudda mu kamera okubeebaza. Mwebale nnyo mwebalire ddala omuntu gwe twafunira akasente wuuno kati asambagala. Amiina. Kijja kuba tukituyisiza bulungi. Morris Dance Kaweesa Sweet Outer Aromatic Entertainment mwebale nnyo mwebalire ddala. Have a blessed night and bye bye. Bwatyo mwami Mugabi bambi embeera bwetyo bwe muyisa naye katongere okumusabira sabe Mukama Katonda abeere ng'asobola okumusobozesa asooke naye ng'era embeera bw'ogiraba si nnyangu nnyo kiri awo. Abantu bafuna ebirwadde ebyenjawulo in different entities, in different values, in different ways. Nekyo nakyo kiri kuba kwongera kwekwasa Mukama Katonda. Mugabi fenga aba Aromatic Entertainment kwagaliza kisinga kwagaliza bulamu tukusabira era tukakasa nti Maama Maria ne Taata Yozefu
bajja kusobozesa okubeera obulungi. Mugabi oyo yazannyira nno ddala firimu eziwera ng'era bw'azikumenyedde mu Aromatic Entertainment. Manyi mumumanyiye abaalaba muvi za Aromatic Entertainment, manyi mumumanyi. Ne musajja wattu eyo embeera gy'alimu kati ewoomya nakabululu, Muganda bw'agamba, tesanyusa. Ate ng'era bwakunnyonnyodde nti ewaka ye yingini, ate ng'era tekyetaaga kunnyonnyola kubanga abasajja ewaka ffe tuba yingini. Ate bwe tutyo era bwe tubeera naye twongera okusabira otereere ate tulabe nga Mukama Katonda atukwatirako otereere. Anyway, bampita Morris Jordan Kaweesa, straight out Aromatic Entertainment. Nyongera kubajjukiza nti olunaku lugenda kubeera lwa Friday eno tuli ku theatre La Bonita, kuyingira $30 gyokka, VIP $50. Nolwekyo keera waliwo luli abajja nga ebifo biweddewo bambi ne tubagoba. Waliwo omukyala bambi yankwasa ennaku, bakyala baali nga bana bankwasa ennaku, kaali kabinja, bajja nga kabinja ne bajja, nze nali ku mulyango, twali tuzanya best friend, naye nze nali ku mulyango kwolwo, ne bajja bambi baava Jjinja naye bagenda okutuuka nga hoolo ejjudde, nga wajjudde tetukyayina bwe tubateeka bambi. So ne baddayo bambi Ejjinja nga tebalabye muzannyo. Ate ye yali esembayo kuba twali bagambye nti oba singa yali Friday baalisuze mu Kampala ne balaba omuzannyo ku Saturday. Oba singa bajja Saturday baalisuze mu Kampala ne balaba omuzannyo ku Sunday. Naye bajja ku Sunday nga ye show esembayo, so bambi ne baddayo Ejjinja nga tebalabye muzannyo. So nja kusaba keera oleme kubeera ng'ate ofikkira. Nze nja kuba mbatuusaako embeera yonna. Morris Jordan's K Media egenda kubeerawo ku Theatre La Bonita, nga ne bw'oba okyali walako omanya ebifa ku Theatre La Bonita, n'omanya wasigaddewo ebifo bwe biti, wasigaddewo entebe bwe ziti, n'omanya ekiriwo. So n'olema kubeera ng'ate otambulira bwereere. Naye ng'okwewala kyonna tukeere guys, tukeere tubeerewo mu budde. So olw'ekyo mukeere tubeere ng'ate tukola ekisinga. Thank you so much. Mpozi ekirala kye nalegadde okuyisaawo, kirala kye njagala okuyisaawo, nalabye comments ku video gye natadde yesterday. N'eri video gye nateekayo nga ndi ne Sylvia, ne mugamba nti n'olwo ya comment nagamba eno duo ejja kuba nnungi nnyo ejja tukolera. Nja kukakasa nti no tuli mu nteekateeka, nze ne Sylvia Namutebi oba fenga Aromatic Entertainment tuli mu nteekateeka okulaba nga show eyo etambula era egenda mu maaso. Manyi mujja kuginyumirwa, manyi mujja kugiraba. Manyi ku video eno yennyini kuliko abantu olw'obulwadde bwa muganda waffe oyo. Kuliko abantu abagenda okugamba nti kino kiri, banange ebigambo just bibeere nga si bingi. Manyi mu life eno mwe tutambulira. Anyway, byebyo naye nga Morris Jordan Kaweesa straight out Aromatic Entertainment wentu mbadde olunaku olwaleero. Twongere okusabira Mugabi ate nammwe mwenna abalwadde, nyongera okubasabira era nga mbasabira nti Mukama Katonda abasuuse. Ate naawe alina omulwadde, naawe nkusabira kuba munaayo mulwadde. Bw'oba mulwadde ssente ziba zigenda, okugenda omulambula, obudde bwe wali maze ng'okola tokola, oli ku mulwadde. So ne bw'oba nga si gwe mulwadde nti oli ku kitanda, naye naawe oba okosebwa mu ngeri emu oba endala. So that's why nsaba abalwadde, nsaba Mukama Katonda abasuuse. Naawe alina omulwadde mu ddwaliro, nkusabira Mukama Katonda abeere ng'omulwaddewo atereera, naawe oddeyo omufiiti. Ate naawe wenna ng'omwaka guno bukyanga gutandika, tuli mwezi gwa 7, togendangako mu ddwaliro. Ne bw'oba nga wali olwaddemuko ku musujja naye n'olwalamu omusujja n'omala empeke n'owona nga togenze ku kitanda, yongera okwebaza Mukama Katonda kubanga ekyo ky'akoledde ky'amaanyi.
bangi bali ku malwaliro, bangi bali ku macupa, bangi balina abalwadde baabwe, bangi baviiriddwako abaabwe. So bw'obanga gw'okyaliwo ng'okyatemya bukofu nga toli mulwadde, tolina wakuluma, towulira wakuluma, ekyamazima oba olina kwebaza Mukama Katonda kubanga singa si ye ekyo tekyalibaddewo. Musule bulungi. Mwera Morris Prudence Kawesa asituita Automatic Entertainment. Abantu b'omu Saudi Arabia mungambye nti no sibatumirako, mbatumiddeko nnyo, mbaagala nnyo. Thank you so much. Abantu b'omu Dubai mbaagala nnyo, awo ku Banias Square, bagita Banias Square, bagita Banias Square, it's something, either Banias Square oba Banias Square. I love you so much. Mubeere bulungi. Mwera.